Uncle John Mwechitibwa, abantu balina okuwendowooza zaabwe. Nze nange nzikiriziganya naye. Era nakigamba wano. Bobi Wine alina abantu atambule, bampitakawo ekyengera, aba Nuupu, nga bazibye oluguudo, ne nvaamu ne mpitawo bulungi nnyo. They are very good people. Ffe tulina isi chairman. Ye kaffe gwe tulina omuntu omu era ajja kulangirira. Nkubuulira bino 2026 jaga Museveni aziwona. Mubadde mwinayo owammwe gwe mwalonza abano. Kale kijjawo makulu ga kutambula. Teyabagaanako kutambula jjo. Yabaga batambulira bwereere. Ng'abaala amaze ng'ate abakulu b'eddiini bali mu mamotoka. Yasimpuga abadde yeekwese nga tayogera. Kano olwajja ne batandika okugamba nti naye kyali butetwakiraba. Atandise okuddamu okwogera. Kitegeeza n'ababaka baffe be twesiga abasomye ennyo basemujju kano bayinza oba tebaakalaba. Kubanga Honorable Samba amaliza kugamba baakikukusa. Asimani Basayirwa n'amugamba okkiriza nti baakikukusa nti ye baani abaakikukusa saagala bamanya. Toyagala bamanya ate lwaki kubanga baakikukusa. Kati tugambe tutya abantu nti baakikukusa ng'ate twaliwo twetonde. Honorable Samba wagambira nedda tusigale nga tukola ki nga tusensali ng'okitegeera. Nageeza okulaba Honorable Mpuuga akomyewo atandise okukola zi interview kubanga wali ekibadde kisinga okumukuba nti ziri irigo. Saye, the final episode. Na tusiwala saye, ya ngomero musale. Oyingire mitawu yebyafayo. Tiwasiwala saye, kuini aduha. Muthido la bonita, okuingire mtuale tano, yepi mtuale kumi. Emeza ya kakande kalamba, hati maulana ne reini wachikoze. Kama wadikidwa kwa David Lutalo, Hedi Kenzo, Hajarunda Biru, Soaba Kasumba, Betina na Mukasa. Naba imbi amala na maji, kwa kani neba komedian za waliko. Bye, Sayi, the final episode. Dingabi wagidwa. Success Motors, Sky Peace Tours and Travel, Ziwa and Sansa, Galaxy FM, Comedy Store Uganda, Afro Mobile, Nesanyuka TV. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ya zenja ulo. Enteke teko burunji. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Umuno kulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Eratu soroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Eraba kuzesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9 Kubanga to tulaba subscribing kumukutu guno okusobola kubanga tofuna videos zifanaganako bwe ziti yonajo wanga ila mbitundu byensi tukubaza okubira nga to twegaseko. Kale tuyingiddewo ne pano netambi, you need to change that coat. Ate bulijjo ngamba gundi mwesonyiwe. Ani? Microphone imusika bulungi ese. Super life. Wama soko muwe gundi. Chusa olukooti toluvaamu. Nyingi ze nina. Olikala Ntambi chuse kooti nawe. Nene da. Oba complaining. Ono gundi, omanyeno gundi kutia ese nene. Matirio weba nungi anafira kumfiri. Yes, bafira kumfiri. Era educator niye yantu ungide. Towa hili za mwana na bitu vyo vino. Neda. Sutisi jiwa imbira mululi. Siye no sayo. Nene kubande kungamba. Mbuguachi adeko kuveni watekikira kakomedi go. Sasura watu mtuwele kumwe kumibili. Mwe kumibili. Zari mse mzari nyingi. Saimo ya tegeka show ku Ben Rich. Awe chisasi. Bili kumina msambu. Na awa Rain yon agendo kwe simbo kwa MP Bwe Rubaga bidi ya bidi mkaka. Honorable Rain. Emitwale ya bidi ngojiwa mwana wamu no Saimo. Ye ya Gambia yali agwa na Mmeka. Ate singe cha bidi. Emitwale ya bidi mwebukade chinana. Mzee Uganda. Emitwale ya bidi jenyini. Echegeza yaliko mifuru promoter nga yebara mu Saimo kawara. Saimo ene nao ensaji dhabi ye muko. Nakulabye ofu wa sente. Wanabye wabadde ofuyira omuntu. Nafuya abantu babiri, afuya Sami and Shower, nefuwa Maulana and Ray. Nwe jimu muze go kugabanga nusu lukumi ku nyaa. Ah, sebo jade sente nyinji. Twamulabye gu ninga azina bwati Maulana. Teyani mfuye fumi. Ali mukolera bwere, ari bwadde omuntu. Sente ze bamuwa ku show yonanze naze mufuye bufuyi.
ne munene mufuwa saimeze yamusasira ngo mushaje bala bajichusa chusa da omuchiga che yankolo bajichusa chu yakola chi yampe bala nga paka kadde kamu okutege kasho ka kusasura nga gwe nga nzemba bonano ngamba leta nga kakadde ko ino sasura ba maria ti bareini bani nga nono ba kunnyonya mna jango mberere bona sawa meka roni mark vex dia maino mwana roni no kuvuki gwe yeyezira kubulira muhangi we yali yakoredde yali na mustress clinic si hosti oyo yeyezira kumanya ndi muhangi yali yakoredde ko yasi yakomye unegundi na leko tilu dabambi atanso yawonye manya yali abadde mu lwadde chibumba aishu abadde mu lwadde kotilda I didn't know about that aunt koti oyo mumayo then maula na ndo ili baina show yawe kuidi. Dani, tunakala nguwe kalika zanyi hawa. So, tuge tuba wagile kuidi de, kula theater la Bonita ndoze mtuwale meka etano. Jili etano ndo zane esatu. Bana, nekati ulira, etano kwe esatu. Emitwale esatu. Chitegeza wasaimo ya jikole langa show bili. Gumu saa. Gumu chitundu. Nekati umutu omua ingi. Yasuwa na koyo nga bamu wa iriza. Awa na wonye wonye reini. Tumala bila bila mukaga tugenda kunwa kwa MP. Tukomeo mushu. Campaigning manager. Wama junior ogambo otya tusanso kula bakosebo. Baba. Neshimye nyo kubera wano. Pardon ne baganda bange bano. Wiki yange rero mpozi wiki wedde. Ebe wedde kosebo. Ebadde yali conciliation. Wala biduwa kwa wakati mchipuse nyingi. Nga chitafe mkatona fa wakatuli chitu gamba. Fa wakatuli chitu gamba. Na meri ya ila ya kuba. Mwafu seba wa mkwano nyobu emotio. Senga wange kata. Senga meri ya. Juni ya venganda topu le uvasa. Ave nganda bo. Bawezi. Na junior shoku mande. Omana agaba. Na ye ngeri junior jaita hamo blast. Baba bisi. Nzebuli ya ina sente mkwano mganda wange. Ila my little brother Don Chris ne mutumila konye. Wani saimo uboya galoku bobo biwalana abagaga. So wiki yange ne badde yali conciliation faba katuliki. Kutabagana. Tugamba nti emirembe n'okwagala kikulu nnyo. Segera. Era we tuba tuli mu misa ofaza gabuli omwayagalize munneki. Omukisa. Shande eno Frank Gashumba yajjako ewaffaawo ekyengera ne tutuula ne tunyumyamu ku nsonga nnyingi. Twalina obutakkanya ne Frank Gashumba. We are not going to be able to do this. Amatu wabamu tetukanya nabu kwa tetufu na angabude nabu kuuliriza saidi ya fe. Wesegira nabu tuulirize ya abwe. Okay. So echo nachone chibira au ila mutumedeko nyo Frank Gashumba. Nye ila Amelia na ye netuba anti tuwazeo uruvanyuma uokori la kubantu. Nemba wazi information zemba demba wa. Kastore kaka tu. Sija zime nyao information zemba demba wa. Nae netu onda. Umanye ukwetu onda bidi. Oinzo obutotonde la maulide. Umaino ukuleta la maulide ama bie wali esanyu. Baizu kubama ntu nebakuta. Nenga choyogira che. Chitofu. So netu onda mubuntu. Humanity. Nti saimobo osanga. Katika newede ke example. Bwensanga muganda wangu omuwala. Oba mwena wano. Muganda wangu omuwala. Abasajja babanwesa omwenge baiba bwenjaga ne bakolachi. Kati ne bamukuba ebifaananyi nyinga ali bwerere. Saimo ne babikuweereza. Eno example. Obita. Aha. Lwaki tobita. Muganda wange banja muswazi. Webale nnyo. Kakati ekyo kya buntu lyate inzo ba story. Osegged. Nti anafunye ebifaananyi bya muganda wa junior ali bwerere kati kambite kubanga story. Naye kakati mwabali kuno kupana ezo gambo wange. Junior musajja waffe kino katukoleche. Kati mu buntu kyetaagisa. Naye mu mawulire oyinza okuboya kala kola story kati twawule story n'obuntu. So kyembaddeko weekend. Kali tuyanze ege okutabagana kirungi. Abantu bonna twetagana kubeera nga tutabagana okuyombagana si kirungi.
so kirungi ekyo akando akasinzo okunyumya junior kwe kugamba tata anti guwa ngamba kuna family ya bavumi che chitone che tuina ya na ulide abagane junior tata otakoye kutula mu meeting owo yabadaino zitula eh waliwa abakoye Walu waba tukoyede mbu tunabera mu meeting za kwetonda kwetonda banange bado achogera mutima kwanzo gwade mulunji setaga mutima mulunji na mubikwasi na kaula mitima buli omwaku za abanabe mumpisa jaba kula ki abachogede bazadde sagala ba assistant mothers buli mwana amuzala nzabange balekete banako junior avuma abantu tata wakola kikato yagala nkole ki Nsegera gori deka negana. Rade mutabane we. Nze banakumwenja bavuma. Mpaka wetu yantu koyo kwetonda. Simple. Ne omwana taina mpisa mbadende ya wamwe. Mbadende ya wamwe gonda bamfana nabe wamwe. Buli omwaku za abana be mumpisa. Nze naine mpisa sina chenafuna. Maze kusibuka mpisa nengula ku motoka. Kale mpisa nzaga zaki. Batulise mpisa. Bwe nalini ne mpisa nali mwavu. Zengandoza buli akubuzo ino moddam. Maze kula. Teka muti. Bwe bakuyita owe inspirational talk wakolote boroko ganda si uke mpisa. Akati baba zina basinga ki? Embwezo. Sula. Kale, mbanirizako nyo ku semo official amanya yenze Sula flexible. Wikeno. Bagasekeri amusisi. So weekend bintu bingi nnyo byendabye ndabye muko nakiyombekedde ngalumba abakozi b'oku TV nga bibambala obubi oyo naye tugenda kumwogerako olunaku olwaleero ndabyeko ndabyeko abayimbi ba sindi wali gwe bali babanja otulo twa miliyoni 16 kati bebuludde bagenda kubera ne show ate nga basuka ne batuwa ku show ku skies enaggulu awo kana ate bagenda koma wate era bademba tukube oluseke sema seke sindi yafuka mara ya ku skies tuzawe twajja idea chaite chimala kyali chigula rudi abasinga tetwage na kati falawa abatali mu night life tetwali yo bano batambi abasula mwenge abazunga bebabi so abo nabo mbarabye ko week eno chokusha mwenge chinene mu it is very personal you are body shaming inciting violence so biya bisingo sofa ebintambulide week eno mpozi nalabye ko ne wizoba Walowa bagalo kumubulula ave munaku jali munga bamutegesemwe ekivulu wabadde kubabadde bubi tweyanza jamala simala kanko sekano saimu sura woto mweyanza malita ya kisimu tibina magezi yena maso ama saimu nange nyonge dokubanga namusa ku bantu bafabala bachipano eno kusoko okubebaliza ddalo kubanga mtu support nze kizamu nyamanya kintu kino kitwatandika mpola okubanga idea twajiguza abantu nabira nga batu supportinga mungeri emu obendala shows za February y'olwokutaano n'ey'olwokusande ku saawa mukaaga tudamu bajukiza premiere eyo yes premiere ebeera y'okusande wa n'essaawa mukaaga kati mutandisa muguni naigundi yes ya amaanyi ya shalom saa mujitanike nga saa musanvu te munwana ya saa munana kati ya saa munana nge mugambe tetwagala mulwane nyo sei mo fisho kachano katono tewali huse njakogera ko nomukuru si kubanga ndi nalabye omutakoze we mwakoze leti abantu babaddeko yes kati ne manya egeji tushula mu shalom simanyi ate wano buli mtoto tuino okuitawo ngeri mu era CEO kasukuko kuwaza banga tolwa na kawala ata kawala tayaona kawala tayaona abona kuba mu comedy ata kantu kajize ekiseho kajire ezimbi akadde kadate kuna onji okitegedde na ye nange Simon Bandi yao niyo nkula bango line Dr. Kwef Matumpagwa ne mugamba Dr. Kwef na agamba onsindikiriza mu byekisiru Dr. Kwef ebyaddala ngenda kusiriwalira ddala I'm sorry to inform you futusoja chinene, you are being so personal. Kila wabela personal. Nika chigedoshie, kila wabela kubela personal. Nuko kaa. Dr. Kwefu, obusiru, tuachi zude. Wewaye. Juni ya Gambi, mkusewu kempisa mwayagulachi, motoka. By the time people are disappointed. Very disappointed. And I'm telling them, I'm going to disappoint them the most. Because none of them I gave my blueprint on what I'm going to be and what I want. Watch it again. So you came as a masquerader. Yes, I'm a masquerader and I will continue masquerading around. So Dr. Kwefu nene sala yoku sand
ndakuja nebi wao nigo atuganye bodeshi yati kati bwejo maride kasi bakubara rumana bwego tuinategera wandu yise bwe Mbode shemi ngira. Mbode shemi ngira. Nega mbala. Mbala ima saibu official. Ninawe nasaze yonibangamba sura flexible. Tumongereke linyari ya musisi. Abele sura flexible musisi. Kiyomwana. Kiyomwana akuma. Nuhuli laka nemoli wako nachi. Wayu uguma. Nega mbala hiki ngo commentinga no sharinga chaneno. Amwebale nyo. Amanya kasiri Adam Card. Ngandi mutunulizi wa nsonga. Atechilala ngandi mutembei. Ndi mutembeyi wa masati gange gano na majampa obo osobola okuntuukirira weekend tugenda weekend tandika tugenda kola sample y'enkofiira tulabe kubaba naba hip hop bagala nnyo enkofiira we banampagira hip hop tugazi kola ki oba hip hop katono nnyo ono aba hip hop babeera nabo aba wagizi ono muwagizi sabo ndi rapper ano munadda nkogedde ko nga fan nkuem I was a famous of your money. So, what I call number 0755 Tano Kumina Mwenda, Kaga Monana, Kumina Saturn network to call a business. Okay, thank you so much. My Pangatum Trigger Seco weekend. We try to Tandika week, Saturday, and to give it to you, Gatia to gain what you could go on. Kubai no Baba no sanction, or could you buy Chiratia? Or could jam away Sigi? Sense of motion. We try to vow to ingila weekend. Uncle Johnny akola remarks his annies is ever for to so joke to cook. Bakuvi Uncle Johnny. Junior comments Uncle Johnny was really as in obusibu. Yava gambat. Ya gamba to kutambla, but ambla na ye. Te wari chipia. Te bali nans in songa. Bali mukola documentary ya kubidi. Sura kubuli danjiri. Buriomo ainendo ozai. Mami Segawa, yoyo. John Segawa. Mrespecting anyo. Umanyi mwechibaba lete denti ya wasiru. Kubanga banji. Inti idiots can make a substantial effect. Substantial effect tuchijamu politics inti Uganda. Fetujetuwa ranga polling station yemu. Tosura kuata bururu. Inti waine milioni kumi na munana. Zezaba loans. Ate no government yo wangu dene million yo ba kumine emu ba meka. Even low voter turn up na ira gachinene nyoka luro kubela antikali substance yo ba dochi manye. Na abantu singate kakaluka abantu chikumi. Abidi nebaja. Webange li percentage ya bataze nyingi. It affects the outcome of the results statistically correlation. Ne Uncle John mwechitibwa. Abantu baina kuendo oza zaafu. Nse nange nzikirizi ganyana ye. Ile na chigamba wano. Bobo waini aina abantu watambule. Dea bampita kawe chengira. Abanupu. Ne ngabazi vio lugudo. Ne mvamu ne mpita ukulu njinyo. They are very good people. Fetuina isi chairman. Ye kafe gwetu ino muntu. Umira aja kurangirida. Nkubuli ya winobili habili mkaga jaga. Museveni azuoni. Mubadde mwina yo owamwe gwe mwalonza abano kale chijjawo makuru ga kutambula ama tiyabagana ko kutambula jo yabaga batambulira bwerere nga abala maze nga taba abakuru beddene bali mamotoka ati kugamba twaliwe bintu ebita waliwe bintu nga obiroza ko nga obiroza ko ha mu kyagama tufumitirize we unyesene endiga zo ziramaze nesala byeko mukuru wa dini yaramaze kati what is it anti olumu n'emyaka n'emyaka olumu gimatalinga engineer katonda yalonda nga ba prophet ne babulire Nazareth ne babulire Jerusalem ne babulire Yerusalem waliwo boda boda bauba okusafa jolesa nafu waliwo prophet yowasa tumwogo mugwe yalonda olaba Abraham yatambula nagenda musika tunajia mulaga nagenda eri Moses yali wa miaka emeka nze chenna ekinyumira nasoma divinity ekinyumira ku Bible eyo Noah yakaba nnyo mutabani we bamutta Katonda ya mutta namga aje muguru yaine emyaka bitano ne Noah yakaba gama mutabani we bamusse muto akatudde ku sanctions iwa
Wade ku John. John aina right okogera byagadde ze an intellectual. Bali wazanya dochi nange nzikirize ndowoze. Ntubayizwa bali mutekereza. Bwo bwenzo bali ku season 2. Kaya chitulagadde chisoboka. Ngafundikira season 2. The return of the response. The return of Yagati. John sega taina we please form za new film. Ate documentary tebajiraga mu Europe. Yali muzanyi. Ate kati documentary, what is the difference between a movie and a documentary? Ku Netflix tobira bakonga bakwa categories. Kati alien is zanya documentary. Walo chibaita gundi. Horror movies. Walo action packed. Walo documentary. These are types of actors. Era ba ina category ya baba zanya documentary we baba we medal. Not true false. So, in the same way, I'm going to say, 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 Ngakagulini yako kamu yamba wa manyi Fili mweze ze tuwala bangezo za adventure Kagulini waline wako hata amazina Polisi ya gendo chite gira Ngumza jarimu documentary Nega mwe atambule Ereye masaka yo ya bakole denyo Ababa fili demu accident ya bu Oh Dikiteta ya basi Oh dikiteta ya basi Season 2 Ongabate yekao Next season Yawe deba liba fu. Mwabira mufili mpaka paka. Uine shibuza chidara. Sidina. Tambi kukwa naba awa muganda wu. Yokana. Kati. Yokana obuzibu ya funarachi ba foot soldiers wa deba mulia. His enkwata ganai ni principle. Wabeda ngoli advocate wa President Museveni, it is okay to okogere ebyo byonna byonna byoyogera baada yonga babyogera. But ndoze kyasinga provokinga abakritikinga John Ssegaanga nange muntu alidde. Nasoka nende yinga background ya wakati aba babiri nga ne Ssegaawa at one time yayogera ko ku bigambo esaba zino yasobola kubanga alya because position zikyuse mwabyogerera. Okitegeera. Ssegaawa is an art director, producer, actor, art ya mumanyi, ne effect ya art. Art chasobola kubera nga akola, chasobola kubera nga transforming ensi. Okukwata movement eyo oba struggle, n'ogikwata n'ogisquashinga, n'ogiteeka mu dusty bin bw'otyo, n'ogamba nti abo bali just mu kushootinga documentary, ng'oli art, babayita batya aba, art purists abo. Ndoza we wasinga okubira nga wavu obuzibu. Era nze we nali mu critiquinga namujjukizaako ko ku struggles ezimu ezibadde zireredde oba ziyambiddwako elements ezimu eza art ezibadde nga zigguka. Nemujjukizaamu ko ne ku documentary ya last year eyawangula category ya People's President mwe yali ya 20 days in Mariupol ya Ukraine eyo. Essence yayo tuba tuyina manya what is the essence of shooting such a documentary okitegeera olumu kuba kulaga a wider audience kye kigenda maaso mu kintu kituba nga tuyita mu bamba yitamu films zenyini nyini abamba yitamu documentaries real life abamba yitamu nyimba abamba yitamu bisige whichever chobera okozeseza kiba kiyamba koko because struggle si nyangu nyo nadala ngolwanisa government says kadinga ya President Museveni stature yayo esobola okubera nti no in normality you're fighting something nga you're against all the odds almost but techikuga nakubera ngo okola chi ngo moving on using so many methods mu 1981 akaluka ka Obote ne kawanga semogerere President Museveni yali mu kibiina kiwandi tutenga ekyabwanika bwanika ina kibiina People's Development Party yes President Museveni was ebwanika in 1981 nga ina Uganda Patriotic Movement ebyali myaka ngemeka ugiya ina ye si manyo basatenga 334 somewhere about then he can't be ebwanika
kali position simya na agamba President Museveni akaluluka no tuchitegeddeko tino Paulo Muwanga gbali yako yali akulira commission military commission amazo kubanga yeteka teka ne bwete bagenda kuba bakalu ne singa babakaluluka nonze sigena kulinda na mundi na gumu ngenda gendira wo munsuko babu lile bigambe ebyo ne bagamba wono no bwanika bedi ayogera cha ayogera chi ochitegeera teba mu wabudde era we katoweka gwa msajja watu yafuna obuto wa na mitwali ebiri. In fact omuntu ya ino kubera omunyivu yali Paulo Kabanga Ssemwogerere ne President Museveni obunyivu yabufuna ku ballot yali asembye nako naku yaita nako bwati nge kyali ku lwa miti 149 na yita ku ballot na yemsajja watu yakunganya bakunganya maunaga katoyo chechi katoyo chensko but yachikula against all the odds nti military supply yali ntono military personnel yali ntono na agenda na aguguba emyaka gya aguguba munsuko emyaka nga nge 5 na mala nakola chi na wangula bashi madende tamu echo nti uguguba kona kona toyinza manya minze gina kubanga kuisao you just have to carry on and cling on paka wosobola kubera nti no wangula kazibereza struggles za apartheid ze bayita mu South Africa sajja baguguba paka bamba koseza nyimba ba Miriam Makeba bani Lady Smith Black Mamba zo paka Nelson Mandela nakwatwa na asibibwa myaka 27 nenga struggle yabwe yo kubera nti neguba bacheru pa mu South Africa tebakola chi teba mikono bajisigala ko yundayi bajikwata ko so ne kino ndoza chava nyo ku John Segwa being an art purist amanyi art chasolo kubiranga yamalala mu society ne mu politics okubira nti no what is wrong about Segwa chiyogera chi singa kale tugambe nti chichiche chichamwe chichirimu chichamwe chichirimu kugamba mbuno they are shooting just a mere documentary tebajja kubira effect yacho and we replied saying it art ina effect yeyo kubira nti neteka wenchoka choka mungeri mu so de muri mukugana tali mu shooting yes. Documentary iranzo mukubagamba nti even if it's shooting a documentary it is okay techi nabana abakubacha documentary nti ate tukubajyo no it is okay to shoot a documentary about what chemuli mukuyita it is mugenda funa muchi after shooting the documentary what purpose is it going to, yes what purpose is it going to serve after shooting a documentary? Yes, shooting a documentary is very, very right. Singing songs of freedom, it is also very, very, very right. Ochitegeera. Sega baichi ya gamba, documentary itainachi, itaina makuru. Neba sebo, nga sinzi dewano ku Rosemary Beddings. Atenga Rosemary Beddings, esangibwa wano, ekasubi. Kubitala Rosemary Beddings nga fenno twakuguka mu kisenge era ngo omukyala yenna ali eyo okukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kenyini bwe wetunula ko tewesanyusa wabula nga tefe tuyina obunaiti obulungi nga bannaye ne munno bwakutunula ko naye bannange awulira nga zemu amaanyi abami nammwe tuyina obwammwe leka kusula nga omusota nga te wano eno tuyina nights ennungi eri ezabami n'ebintu bingi nnyonyonyo be tuyina wano Rosemary Beddings kyoba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderiveringa Uganda wide wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Rosemary Beddings. Kasiri gwa muntu asinga okuadvocate nga art wano kimu bibiri ba artist waffe tebakoze WHT bisatu biinaabo ebitu nebwebiti obiraba otya nze ndaba dy enkirabamu ekyo ekisooka bano kyali kyangu baali balina kugamba oli nti twalina ekigendeere kyali kitutwala e Masaka twali tugenze kkakasa Honorable Mpuuga nti tukyali w'amaanyi kiza nti balina papasi baali balina okugenda okkakasa ku babaka b'ekitundu ekyo nti bannaaye obukulembeze bukyaliyo e Kampala Bulamula bwe mba nga mbadde mulowooza otherwise katujye tubalageko mu kitundu kyammwe omanyize nina obuzibu ne bapolitisians ab'e Uganda nti tutandika new too much politics nti bwono tunulira abantu abali mu business naddala abali mu business eyokuyingiza ebintu n'okuyingiza abantu bakola emyaka esatu myaka etaano omwaka gw'akalulu guba mufu n'omwaka gwa after elections guba mufu kate bwe kibanga nagina emyaka emirano tugenda kukola nga processions z'ebyobufuzi kiba kifu eky'omukisa omubi nti oli ajja kugamba aba PLU bakola abe NRM bakola aba FDC batambula n'abe NUP batambula yes bonna batambula wadde bano oluusi babakugira naye bonna kikyamu tetusobola kulwaninga ggwanga nga tupulayinga politics oyo ataggwa
ndine tutandika ekisanja nga tuzanya bya bufuzi paka ekinayakola ki the same problem je nina ne ziba elections ezitagwezo nti ate kati wano ate wali okitegeera nti mumala obudde nga mumala ebbanga nga muli mukugugulana kubanga politics buli kaseera bwajja wabawo moment yokuba nti mugugulano nakasukira ono oli akasukira oli ono asindika ono oli akola ki oli asindika oli okitegeera so ngojja kwekanganga ati ngojjeko okugamba nti twali twagaloka kasa ku honorable Mathias nti amani tutyagaina era ojja kwekanganga ebimu ku John Ssegabi yayogera nti NUP teyina kye yakukakasa Masaka ground egirina bwebanga ogamba nti agenda yo yakuddamu kuzuukusa balonzi oba kwongera kutembeeta kintu kyo waliwo regions z'oba omanyi nti eno nkolera ddala buki nkolera ddala bubi okitegeera lwakuba nti asobola okireeta mu ngeri gy'otayagala kuwulira nekyekiba beta okitegeera kiringa keera ku makya n'ogenda mbw'oyagala ate kwana mukazi wowe waka nga gweyagala okukakasa ennyo muteekeko amaanyi gonna buli kimu kimulaga ng'olinga akwana omuntu omuki omuvyo oba okimanyi nti mukyala wange yanzikiriza ne tugenda mu mikolo ne twewasa ewaka n'enkola ki ne mmuteekawo wasi ne wayiro osobola okujja oddaabiriza enkolagana yammwe naye kisobola n'okuba nti luli oyinza okuba nga ebintu bye wakolanga ng'oyagala omutwaleko ne ku bbiiki oba omutute osegeera kati wano oba tokyakakasa nnyo omusobolo ga tugendeko kaddina twejjukanye tutulemu awo tunyumye emboozi yaki kyekinono kyeyali agamba nti neweeba town hall meeting n'okuŋŋaanya abakulembeze bo ne baba nga basobola okujja ne bakusinkana ne mubanga mukola ki nga mwogera okitegeera ne kati olw'okuba nti ebintu ebisinga bye tulwani nga mu Uganda tebirina structures ziri awo nti ali e Kampala asobola okulagira ali e Masaka ku ground ojja kwekanga nga byonna bimaliriza bidda ku party president ng'ayina okujja akole ki y'ayina okujja akakasa okitegeera John Ssegawo osobola omutamu dismissing nnyo abantu abasinga baaluuzinga hope mu by'obufuzi ne bannabyabufuzi ne babiviirako ddala balaba oli bagamba abalemeddeko naye n'abagezaako mmuggyako bonna bajja mu sitayiro yemu ne bamaliriza ono alidde ono akoze ki ono akivuddemu nabo tebalabawo ki tebalinaawo ssuubi era statement ze zaali ez'omuntu atalina ssuubi akugamba nti era tujja mmaliriza nga balangiridde Pulezidenti Museveni n'abali mu procession ezo osobola okwekanga mulimu akirowooza n'agamba kale bino byonna tubikola neera tujja mmaliriza balangiridde ani President Museveni okitegeera kati John Ssegabo ajja n'akyogerako olw'okuba gwe kikuli mu mutima otya okukiggyayo tekitegeeza nti ate ono abasse muntu nange nsobola okubeera ano nga nkimanyi nti yes tusobola okuba nga enkyukakyuka tugyetaaga ne Pulezidenti Museveni ono buli waaba ku baloti emikisa okulowooza nti asobola n'okuvaako kiba kitini nnyo mu nze okitegeera bannabyabufuzi bennyini bajja ne bakakasa nti akalulu tekasobola kutwala Museveni nga nabo bakamanyiiko olwaleero tulina honorable Kyagulanyi atukakasa akalulu yakawangula naye tebaamulangirira mu kaseera kano nga azzaayo abantu mu kkuba ebikujjuko pulaani ki endala gy'ayina kuba electoral commission leader gwe tulina y'omu sisitimu gye tulina eya governance eyasobola omuvuvu wanga kali bakabbye y'emu kakitegeeza kano bwe tukaddamu kyekigenda okubaawo ekyenjawulo ekiri awo ekiyinza n'okuyimirisa emirimu gyaffe mbwe ab'ebyobufuzi bali mu kuyita what is the point okitegeera yes tusobola okuba nga tuyagala okusigala nga tugezaako naye can we try other means kubanga means zetuli mugezaako teri kipya olwaleero ndaba abaana abagamba nti honorable Kyagulanyi ku luno amaanyi gaaleese mayitirivu abantu bangi naye bw'oddayo mu vidiyo n'olaba bannabyabufuzi abalala babadde nga ku opposition nti bwe baabanga baakajja numbers zaabanga waggulu ng'abantu baba hyped up nga buli omu alowooza nti ku luno kikola kikiggwa naye ne kitakola ki ne kitaggwa kati tukyalimu the same strategy gye baakozesanga ne kitakola ki ne kitaggwa okitegeera kati obuzibu bwe tulina bumu nti buli ayogerako ekiteefaanaanyiriza ekyo kyayagala kuwulira aba afuuse mulabe si buli omu nti agenda tubuulira bye twagala kuwulira tetusobola genda nga tuvumaavuma buli omu olw'okuba ayogedde bye tutaagala kuwulira tekibeerayo ekyo naddala nga tuli mu kulembeza nti twagala kulembera ggwanga olwaleero tubeerawo ne tugamba naye ebimu ku bintu ebiyinza okutwala Pulezidenti Museveni bye biki kaakati kambukubuuze honorable Kyagulanyi bwe yali e Masaka ezimu ku highlighted statements ezisinga okutambula ez'okuvuma Pulezidenti Museveni ne kitabani kye na biki ate nga ye kennyini honorable Kyagulanyi gwe tumanyi yatugamba ng'omuntu ayeesimbye walina okuba n'entegeera ey'enjawulo mu kifo ky'okuvuma baako kyokola ki kale at least wabeewo kiripu ze mututemera nga waliwo message epreaching bwa nti Pulezidenti Museveni okusinziira ku ekonomi yaffe wagidi baze bw'ati ffe option gye tulina bw'eti gwe nakibuuza yangamba genda osome manifesito
Manifesto jeri na jivulira. Na yaba ntumasigara bari ekoringe bitu ya wanti. Nechichi ya mwche njini consistency fure chichi ya mwechichi. Eriyo mtu wa soboro kubanga teyawa presidenti. Teyawa honarebo chagula nibudi. Kubanti ya muuliriza. Uwari kumanifesto ye. Ngapu ya sigara angari ekoringa message ye ya soboro kubanga akorachi. Kati chizwe chijia. Arifaringa kumanifesto ye. Ntisingas fetu ba defetu mboyi. Yes. Kati singa tukola buwe. Aha. Neka kati ate ye chizwe chijia gamba kamvome mu presidenti Museveni ono. Kamvome mutabani we kankorechi. Fendatu wali wano kumutimbaga na abantu nebavuma mutabani wa Bobi Wine. Netukiriziganya olumu netugamba neddo okuvuma omwana kibi. Oshitegeera kati gwe hizo kunga ati ajeno muhozi muntu mukuru omwana asigala mwana maso gaba bamuzala na bamukuze kunste wali agwanide kuvuma tewali agwanide kuvuma mu bango lisivo nze naga omuntu nga chanyonyolera kitegeera teyetaaga kuvuma saimo emba nino omuntu gwe njagala nga muwagira setaaga kuvuma mukwagazisa nsobola omuku preachingira nga sikuvumya either nokkirizo bano okolachi nogana netwagreeinga to disagree. Nekati wetu wangebi muku vya tusoboro kwa iraiti ngati gundi ya imiri ya navuma gundi. Erodi ya mmaliriza, odia kufumo mutu watu ura gambe na ye, tubade tubaresene batambula. Ne baba angabata adiso tufu mamwe kwa seye nsonga we larezo zikomi. Zina dorulara. Kati gulaba sajia larezo wazi imiriza, baku gamba bi accidenti. Nebaba njini bachimaiti accidenti zivao. Neba hizo kugamba atuvumye. Tetudia mudi za mboku. Nelare tuzi imirize kubanga, agenda zi imiri demokorachi. Olwalero limu kuvuma omuntu yes gwe presidenti eyawangula na yono yeyarayira mwali mu ntebe kitegeza state power yonagirina omwana gwoli mu kuvuma na yeye CDF state power agirina kati goroza gwobo osobola okukozesa amaanyi go n'omuvuma ye asobola okukozesa amaanyi ge kukolaki tuna ku defendinga tutyanga akozeseza naye amaanyi ge gaino kukola kyakoze nga gwe boyimirira omuvuma oshitegeera. Musi muno temuli mtu ayagala kuvuma oba ye oba abantu be. Kati ekyo kyonnakitandika okukarakterizinga bye mwagenze okukola ti tebyabadde muki, tebyabadde na mulambo kitegeera. Bannabyabufuzi b'eggwanga temututama. Bobo oyina ky'oguza abantu kibaguze. Kubanga nammwe kennyini abantu bwe bajja ne babavuma oba ne famire zammwe twakirabako nga mugugula ne Masaka. Ng'ekibayombi abasinga ekibaleetedde obuzibu nti wanvuma naye wanvuma. Ninga mubadde nga mbisinde bivuma abantu nga mwenna we muli. Kitegeeza tukkiriziganye ffenna nti okuvuma si eki. Si a solution. Togenda vuma President Museveni aunga ave ku ntebe agwe tekiriyo. Togenda vuma CDF mbuwono omuvuma azirikire mu office tekiriyo. That is not a solution. Echo kye kigenda okutandika okubanga ba characterizing ebintu bya mwenge ebitayina ki. Negenda preaching a message iyo re-echoing ebintu gwe byokkiriza byosobola okutereezaamu abantu babyogere bakole ki babiwulire. N'ekiranze kye ndi okubasaba bannabyabufuzi ekisembayo tukkiriziganye. Buli omu ayina endowooza ye, buli omu ayina byalaba ebitagenda bulungi, buli omu ayina byawulira ebyandiyagadde okukyusibwamu. Naye tutandika okugazeetinga time wetukolera politics, tetusobola mmala myaka etaano nga twegoba bwegobi. Amawanga amalala gali mu kukola bintu birala bitambula. Ffe tuli myaka etaano tuli mu kwegoba ku speed okuva egitandika paka egiggwa. Tuba tubalaki. Kale tweyanze. Kakati awo manesa tuveewo. Tumaliriza tutya mu week eno eyokusayininga emikono. Owekitiibwa Mpuuga fayina yamaze n'avaayo n'ayogera era ne yakomenti nze ku kuluŋŋaana n'agamba twali terwetaagibwa. Neefaanaga bwe tugeza omaliriza nga sayidi eri endala eyaba commission efunye abagiwolereza bangi wiiki eno. Era kiyinza okuba emikono 15,000 tegyaweze. Junior gyawe 17,000 twakomyenga ku 15,000. Gyawezeera gikyawera. Emikono gyawezeera gikyawera. Naye waliwo ekigambibwa nti nno waliwo ababaka nabo kye baabuusa amaaso nga ssente baaziisa naye ne batamanya. Bwe twalabidde n'omuntu baka Nannyondo eyasayini yataddeko omukono n'asaba gugwe guggibweko. Atombolira baka batategeera. Osayininga otya ekiwandiika ate n'oggyayo omukono. Ate era tekikkirizibwa kuguggyayo ng'ogutaddeko. So nti alawudi. Tera nti era tategeera. Mbu yali atenda enseresiti ya Shadow Cabinet ate mwatatuula. Amaze ebbanga tatuulayo. Kati gw'omubaka. Wosayiningira kati bokulira abalonzi bo bategeera bati. You see, ebintu ebimu ababaka bye bakola tebiswaza boboka n'aba abalonda. How do you be sober? N'oteeka sigiri singa baali batunda mataka ge. N'asayininga. So abo ababaka tubambuulira. The biggest question eri mu parliament. Boba kamishona bajja genda kyagala kigaani. Era speech ya president George yayogedde yakugaye parliament. Waliwo racket batuule eno ne bakwatagana ne finance yabadde agamba baani abasimula parliament
The leadership of parliament yabadagamba. Ngari awanye speaker. Yawanye speaker okolo burungi. Kunkwatagana ne executive simu corruption. Bibili byanjawo. Ne mama kadaga ya muwana nganaga anti hey, anne twina speaker. Nera yamaze nagamba anti speaker. Webale nyo butabanga bali ba speaker balala abaloza tukubagana ne executive. Kwa yekadaga yagala ngo kole ebibye. Eh ate yayagala kuba independent kuhu. Ubere ote independent speaker nga bakulondera ntebe. To be independent against who? Era president budget kati bajikola abo chief justice speaker ne executive batula wali. Nabi ne byo kumala okuyisa budget ate bano ne bagana let them do it together. Kakati honorable Namuganza lwe yajja. Na ingira mweyo process. Era nekololo honorable Namuganza yabizemu. Echitu chemu abu sama. So honorable Namuganza ya kaa president abagana nko kusayininga. Era ne wantu yacho ogedeko. Okugana basayininga. Yacho ya gambie mbu bareme kusayininga. Honorable Namuganza cabinet minister. Araba president buli lwa mande. Kwekache ya ugede tachitegera. How can honorable Namuganza speak on behalf of the president? Spokesperson wa president yali awandise kebaluwa. Tibananga babaka be nalemu. Nga president kwa ye party chairman. Naga temuteka mikono. Chief whip yali yayimiriza. Ate chief whip ne cabinet minister ni ali waguru. My brother. Who is who? Andu ni honorable Namuganza ya mugambye we bali bansesalinga waliwa. A chief whip wababi yakola bitegera. We bali basesalinga honorable Namuganza. Chief whip ngate yabaga na kuteka ko mikono. President na agana. Chibasi tege kati. Kubanga chief whip wabanga byayogera biva president. Yes. Yera ino okubaga ambaba nonti. Okuliza okubewa president. Aha. President ni bitu kwa president na saa ko mukono. Anje kuko. Choyo get the chitufu. Singa chief whip yali byakola bya president. Yadi ganya babaka benaremu. Okusesa linga honorable Namuganza. Kubanga president ate yatukeri na achigana. Atete ya chigana ya chisaininga. E kati kubonani yai na mani koyo chifu yani obola yani. Hamson obua. Ne honorable Namuganza yai na mani mwenare. Princess omumani. Gwaboraba princess. Princess ya kugamba. Princess. Ba msasa linganganga ba sekereda. Bonga baro za ye musiru hata. Premisa Namuganza. Please honorable. Just come and say sorry. Na gana. Yenga mazo kumanya. Omaiga kuri abategere bigena maso mu parliament yote basukka 10. Abamba goberera bugoberezi kakubiddewa. Kati princess gwe manyi honorable Namuganza. Ya kubanga mama kadaga. Honorable Namuganza aina kya bazingo uwe. I know uwe. Ya avamu na majega mukuma. Mm. Uwe yejani. Avamu royal family yekali. Eh, royal family. Kakati omuntu segera kakati nolwecho nga president amazo okugamba nti racket erimo finance ekwatagane ya parliament, how do you come out no that there will be no censor against party leadership by commission oba president with concrete evidence yagamba honorable Namuganza ne honorable sechikuwa msese mwene. Kataka president ya wajaba gaye katibade nzono. Mbukuliko ne salo upendi. Si minister oyu. Eh, minister. Kawaluba minister ya bali batide. One of the most credible, one of the credible. So, kakati echo chili ya. Banuba commissioner they will be censored. Yes, speaker, bamulekera seke kwa ye muobu yiza. Jawa accountability ngada. Mwena alemu, alihaji chikungwe number bili, ya yogedeche. Can't matters apart. No, you did. We know you are telling me. Ah, I have a gambi. I charge you to go. She not even now. Did. Kabaka kabe na le mteba tegera. Chief whip honorable Namuganza ambozi chibozi. When I was censored, what did you say? If you are working on behalf of the president. Kaka tiruno rutaru. Mshigera. Kiriki ne kiriki zero anagana. Speaker bamulwanisa n'obukulembeze bwa parliament n'ekitu kino kinene nze amabaluwa agenda ba president ge yawandikira speaker teka kuma ku mabaluwa honorable Kadaga yayisaako ekiteeso displeasure
parliament yes parliament since I'm for the president this pleasure eh ne tubaleta onale bogundi ono wawa we chiboga na nani nankabirwa ne bamukwata mavumba vumba ne bamufulumya kakati ngere bakwata onale bonankabirwa era ne yavaga yo bwatyo namuga speaker have you forgot we give speakers two terms. Every speaker must work for two terms. We can't give you a call. And Nankabirwa, sit down. Nankabirwa, point of order, sit down. Ngabia yogera biveri. Chage ndo kumalizanga president ya ganze ya kubidi ya babaka amasimu. Katiku Nankabirwa, ne unalipoka daga, who was right? Abantu wa mamu newe bogera. Bauli lizenga, nakuwa sechi kubo yosimu nangu. Katika tuweze sete zibaka singo kuba. Atugambe katiba bienyoe. Aba badamu ye isimba ngate baba censoring. Ah tukaiba benyo. Zeze mbuzi ziliwa. Kwa nembuzi zalimu. Kwa ine mese. Kwa ine mbuzi zineza mabati. Uwe nukasayimuka akuli ya bantu babi yeset. Kati olaba president obutogera kwa babi. Babi. Bana babu yemebali ma ministry. Sayimuka gwe singa tobadde wabwe gwe. Nga Museveni aizo kwimi rekona aga I know the thieves. I even have evidence. Nalemo guys arrest those people. They had bana babwe. Ze natuli line up singo laba basi ndika marujeri yo soma mafuta oja kaba. E zoka. Tuli yatunga. Waliwo bebago baba no kwa airport. Bago baba gobe baba babwe che baba kola. Ba nabya byete babikola che. Kwa twaga twaine take anti omubbi wa basete zo mu wo musoro. Tutunde ebintu bi kati olaya babwe kye babakola baba umuzamu obye ya bilioniana mwana wafe munange ananga manji na ye gendo umulemu onadda gwe tata babbe after 5 years they keep on coming back and baba yize eh abitwaise ba akole aliyenguzi by mistake nebo gama mbo abakozi ba government tibakola ensobi incompetence. You can't be on the job and you do mistakes. No, katiba no tuba. So anyway, bano bako, nze natia kajina. Yagena mu parliament ne yeto ndo rockfeed ze guanga sent. Abo babwe. Kati chitutu ye ya benyo. Ah, chitutu ye ya benyo gena mkomera. No, mkazi. Ono wa NTV. Agnes na. Agnes na. So, NLM politics watu watambula. NLM pate ya antaro. Ilane primaries za force. Daba. Kuba gana. Nakati yes speaker. Of course, unalibosa chukube mikono ya badaji kwa zechi. It's only the president to stop them. Ilanga buhatache ugedeko. Yandi badaya unalibosa chukube stop that censorship. Nene president ya genti nene parliament mulimu agabi. Bali, obabi ibanu ba beyafunyi. Aba censoring zika badjeko. Anti I'm honest. Muvee kota basiba. Kwa wibali milaka inzo basiba. Kale sura sensa motion neva the weekend no never semuji ya vudia na gata sura kuva mona lebo mpuga nokugira kwa mpuga ona lebo nsereko naga batasura kubera mu kwagenda okutta omuganda munne neifanagana ko bibito ati kati byatu se abantu kati baga batandiso kwekulamu obubinja. Kwa na adentu nulida Muhammad Nsere Konga yugira gamba. Sisobula kubeiro temieko Muganda wange. Nsamba. Ochitegira. Tikati ya bandu. Na wabata nisokuwe kula mu akakundi. Kupanga mabiga kao wabadewe chigenda mumaso. Gawantu waga mpuga bamu luanyisa. Na ye abantu na wani wagamba kati jine mikono sechikubo jiyale so kusenshali ingaba anibani kati abantu basu wanibati tuwala siriasi kauza ahi bibi habuli jona watawuza na ajiweza mikono chikumi nsambu jiwezeka ni ya genzo kulaba bali mchinana baingi de chikumi ya satu chikumi ya tano nwaka chinone chintu chiri siriasi kata hatine balangiri okuenkizo ntibuli yata domu kono kuno agenda kutimbibwa. Buli muntu ategeere kati abantu basisa ne waganika kati emikono gino abantu bagenda jikosa juga tusigaza ibanga tuna abantu ababaka bagenda kutandika kuva mu parliament sinaba mbadda yo da mu constituencies zaabwe bali mukola ki kwa kalukulu ya kuba campaign badda mu doctor ndiko kuba campaign kati munalaba nanaga mba ha
kati waliwo abantu abamunga bo ekyemikono kyote kibayigula ttama kati nga Muhammad Nsereko yitali nnyo ku feva y'abantu oba muwogedde ki oba muwogedde ki sibaali kuyaki waliwo abantu boolabanga bo si tibatiisibwa tiisibwa ombaka nga ssemujunganda Muhammad Nsereko oyajja kujja kugambe ekigambo ekituufu kiri nti abaku feva y'abantu naye nga tatiisibwa tiisibwa aba wa kigambo kye abantu kale abayimirira ku kigambo kye okitegeera so nalabye nga Muhammad Nsereko naye atandise okugamba nti siva muganda munnange naye tuyase mujunganda nange muganda munnange simuvaamu so abantu kati batandise nabo okukola waakakundi baga ono waffe tutambudde naye okitegeera kubanga abalabye ekintu kituuse wekyabikira emikono giweze wabula ekinene nnyo kyekabula emikono nga 15 okuweza emikono 17 gye bakola ki kato ino bane nsonga lwaki otaddeko omukono oba lwaki otaddeko oba totaddeko kati waliwo abantu abamu nga yagamba sigenda guteekako oba kibe ekiba kibe naye sigenda guteekako bwe abaka babiri benalabya ati abo bo batuse ekiseera nga bagamba oba tuddayo mu paalamenti oba tetuddayo n'abaana baffe kabategeere nti sisobola kukeera ku makya kulya mu muganda munnange lukwe aba abaka babeera batono mu Uganda wano abasinga bali mu kwenya okitegeera so ekigenda mu maaso mu paalamenti ekisooka paalamenti ejjudde obubbi buli wamu kuva ku mulyango abatunda chai abakola ki buli omu kati mubbi kugambye ekiri mu paalamenti gwe tokimanyi tuyinza okuba tumanyiko bano bokaboka betulaba abakulu agabiganji okitegeera ku pulezidenti omuntu amuwe akira n'omutunuzi w'ensonga ebimu pulezidenti yabyesigalidde nga lambutufu kino nakyo kisoboka n'omuntu tiggalo naye asobola okwenyigira mu nguzi mu paalamenti okitegeera so kati wekyatuuse kino ekintu kinene nnyo so ababaka abamu bendaba nga bagamba nti nze nedda bannaye sigenda kuteekayo mukono gwange kugoba mpuuga mu paalamenti bale tebagoba mpuuga yekka bagoba ababaka bana bagoba bakamishona bana amaanyi aliko serwanyi wa amaanyi ene mukoto bukoto bukoli serwanyi wa amaanyi bukoli okugera mu Uganda si bukoli ani naye era yomu kubafuna ebina bafuna 1.7 billion kaumbi kama obukadde lusanvu yafuna bitano yabasinga kali ye yinzo kuba yabasinga nono yabasinga na naye amaanyi gonna ba Esther Foya chani bani bano ba bagundi amaanyi gonna bagajje gonna ne bagateeka ku mpuuga era nabye mpuuga nga ayogera ku telefina I think it was yesterday ngagamba simanyi lwaki abantu badidde erinnya lyange lye bakubisa bino byonna okitegeera balisiiza enfuufu erinnya lyange naye nze mbabuulira bino ebintu ebyatuuse maaso eyo ebintu biyinza okukyukamu bitya mpuuga oyo omulaba nze nabye mpuuga ngaayogera ndabe ddala omusajja ali simaati yongerako owekitiibwa owekitiibwa nira bedero musajja ali simaati bwisoka yasose nakuba ebituli mukukyala kwa Bobi Wine e Masaka nekaakuba tebalina kye bagenze kukolayo bage tibagenze kukunga tuddeyo e Masaka ground tubuuze babakunzeemu ki okitegeera mpuuga ye ebintu byabikwata mpola nze okusooka nali munenyanga njagala namusalako muto wano naye ngenze neveera okusinza ku kinaabe ki kyakola ki kyayogera nti ye ebintu byabikwata mpola wategeddemu kimu byayogedde nga anti byebino byennyinnyonnyola okubikwata empola kiwategeddemu ebintu byabikwata mpola nti ajja waliwo abantu abajja okujja bakuteeke mu ssaako y'abantu otandika okuwala n'omuntu naye nga tomanyi lwaki omuwalana kati ye mpuuga yiwe abajja kubadde bikuwalanya mpuuga biki byewatereezezza anti ki ekyokutwala ssente ekyo sinaba kukyogerako ekyo sinaba kukisazaamu yenna mujjeeko nti pulesheni abantu bajja ne bagamba nti Saimo oyo tumuwalane tumukube tumusuule ku ttaka nga tonasuula Saimo sooka otegere Saimo yayimirira waatya okitegeera mulimu abantu ababye ssente wano mu gavumenti ya Museveni ebyettemangalo mwabiwulira eza Global Fund mwabiwulira tebaba sensalingako tebabagwa mu paalamenti tebabakola ki ebyo ebintu netwefuula nti tetubitegedde ne biyitaawo so wokera ku makya musajja mukulu nga mpuuga emyaka gyamaze mu paalamenti kupi nga 15 tukize tugaane waliwo abantu abafuna enguzi kale oba abenyigira mu nguzi
nga si si ekibadde kigendererwa be mistake wolo nguze ya mistake nga oli kiwayogedde ko mukusoka nti bajja kujja mu office bagambe teka wano omukono ofuna ko bitano woba oganye artist fena tofiidwe wotebeza muno kama ha kale kanti keko nete temundopa okitegeera so ebintu bino tulina okubigatta n'omuntu awolerezebwa ssula naye alina ebizibu ebintu bino tulina okubigatta mitendere ebiri nze mpuga simuinako buzibu wamugjeko namugjeko kati kubyempalana oba ebitano yabiri ya abirie okusinziira kukulabako kwa speech yowe nayagadde engeri gye yayogedde munenge gye adwesinga mu ensonga esuka mukakamu ebuze yambuuziddwa yabizze mbulungi nze waba ebitano yabibba akulaga nti abibbi ne simunaku ayongereza ku bwongeza kati akubidde mu bugagga bwe omuntu abye simubuma nade salawo wategedde ki kumukata nayagadde nnyo obukaka mu bwampuuga aye mubi omukaka yonga kyogamba ya rabbi ya mu Tambi kwada mikrofoni taina chakoze. Na omubi wa musuti na omubi wa kanzu gotwa kwa suti ka anyirira. Sura mali. Mazi. Sura ofanga swara kuolereza. Aba kosi. Wanga makulu ge matondo. Yana abajaga. Aja mpolereza. Choka Antone Mabi. Sebo. Sebo. Sense motion. Amid this reaction is no kuogera kwa honorable Mpuuga. Byona bigatte omufunemwe omufunemwe dakikazo gendo akumpa. Yes, ekisokera dala waliwo ekintu kibadde kikyatabula abantu. Just dakika emu ku Kyemasaka era ne okuddamu koko ku bigambo bya Sega wakatono. Eri ddala Masaka abadde mu buwambi. Politics world over abeera bakuguguba wakulwana. Paka wofu na choyagala. Though we believe nti no mukalu akagwa 2021 Masaka belong to NUP. But right now mubine mukulwana kuno okubadde conflicting kimaliriziddwa nga mulimba mawale mu kibiina abeddiza Masaka ata bali basalawo okugoba bano temutte tubalaba nayo so that was the whole essence of going to Masaka to reclaim it back as it was ojuka sukati gwe saimo waliwo ko mu 1989 so naliwo nadina akamala senior 6 yes Buganda we are reclaiming counties zayo Buganga is Nebuyaga nitugenda mu 1947 nibachikubako ne referendum nga bunyoli yagalagaddeyo okitegeera nti okulwanako kuba kuyina okubeera onemu n'olaba olutalo lwa Israel ne Palestine singa okubanga kibalwanya mbunzimu ku nsonga enkulu ye West Bank ne Gaza Strip naye nga baali babiwamba 1967 olutalo lwa malinako olwo mukaaga naye basajja balwanye ne balwana paka n'omulundi ogwaleero so okulwana mu byobufuzi egenda kubeera mmere eriwo bajja kulwana yofuzi birina okubanga biplaying each and every day because bye bitambuza buli kimu mu ggwanga okitegeera kakati ku nsonga ya sense of motion nze kyenajjamuko tensonga eno egenda kulabisa abantu bangi begenda okulekanga bali bulere kisookera ddala muganda waffe mukulu waffe Ssemujunganda y'omu ku bantu abadde advocatingira nnyo accountability wa president yule kaguta Museveni era nga avaayo nnyo n'ebipapula ebiyitirivu webiti okutulaga nga president Museveni walina okubeera accountable eggwanga libeere nga alitaasataasaako ku ngeri ya spending mu ssente zaawe abantu ezitali za mu layini ntuufu na biki byonna byonna ku nsonga ya mukulu we in fact abeera mutowe Ssemujju ye mukulu wa Mpuuga Mpuuga is 48 years wasinga tebakimanyi Ssemujju awezeza 50 owekitiibwa nga banne obwaloopu bumukuzisa owekitiibwa seewo n'oba wasatu kati Ssemujju nimala kuwa owekitiibwa akawata kenyini onsinikirako binnyo byo iwaju nesibako buli ssaawa kakati Ssemujju nganda seewo kisoboka Saimo mugwa mu bintu Saimo Ssemujju amalirizaga nyange nkya mukola baba kugemi owekitiibwa nasoka okumukola omanyi kati Ssemujju amalirizaga gamba nze ebyaddala musajja mukwano gwange nnyo so friendship comes in with the compromise of someone abadali mu advocating for accountability Ssemujju ne kibanga kimulesaawo tino senga tabadde mukwano gwe is it about friendship or it is about the vice Joseph preaching obukitegeera ne kibalekaawo ekirala kukwogera kwenyininyini okw'omukulu okw'olunaku olwa Wednesday ku NBS n'okwejjo ku Thursday ku terefayina ya Saimo kwakolera
kyenasinze okubanga nzijamu kye tulina okubanga tutegeera the extension of this all okujja kw'abasajja bano mu deep aba deep block kugenda mu NUP abasinga bonna abantu bagendayo nti no baagadde there were factors at play nga tewaliwo nsonga tewaliwo mbeera ndala yonna yonna okujja okubanga bagende eri naye bano bonna bonna abagenda ogenda olaba characters zaabwe nga tebafugibwa bali anirule nene bagamba katugende eri at least tujja kulwanira eri akasajja tukasuule tukasuulire muli munda we twogera ona lebo nambozi ataddeko omukono amazoteka ko omukono omukazi oyo nakayimba kuyayimba wakawulira onako olwejjo nabo mpuga yabamubuuziza kube ekinywi nagamba mubaleete bayogereko kakati kube ekinywi sofa omwavuddeko ona lebo mwakivumbi yabulayo kube ekinywi ne Rubega Segona Rubega Segona kube ekinywi Semunyu yaganye kube ekinywi ani omulala kube ekinywi ali mu parliament Sewungu Sewungu salidize tali ku kinywi tali ku kinywi nedda bajjanga kinywi ne yalinganga nambo kinywi kya DP block walwe chawano cha protection no kale ekinywi ko kuli omulodi ye yali abakulirando oza bajjawo kakati ku kinywi omwavuddeko obanso kende mbawe ko katono nnyo ku kinywi kuvudde ke kinywi uwe kinywi nga atubuya lwachi asa This is breaking news. Owechinyu. No namo. Ona we wachiri. Namo nakala onkingati bakabuka. Takali mubulanga, takali mukopeleka. Bonnoi. Ai ke mukulembeza toto suka. Chikambi enti nno nebuziza ku bantu newe chiba kati kati newe tukanti abantu bantadde ka kazi deni chiba kirungi nyo nenga tewali kazi toka ntereddwa ako mbadde very clear ekifo ekintu kino bukya kibaawo neunya n'ogubago we senti gochi woza kubanga bukyanga bino bibaawo I've been very clear sebu zaabu zanko naye nayagadde newe obudde bwembanga nzijja okusayininga wano neme kubanga abo abajja ne basayininga ate nkya nadduka n'agamba nti bankoze ki bampaliriza yes so nze sikwekangako signature yange nga kyetaagisa ate ensonga eno bukyanga ebeerawo kuva mu NUP twagyogerako ate nga nali omu ku abo abagitandika naye wano tutandikidukomaawo bade yasubali tubawaka update nti omu ku b'ekinywi avudde ku ttiimu ey'abanywi agenze ku ttiimu y'abali ati dasebo kizeeyi abagala baleetusawoleme kuteeka mu byo yagala magena ma mbadde gamba nti ensonga eno eya Mathias Mpuuga owekitiibwa essaawa zino is fighting for political survival kyetuli mu kulaba essaawa zino is a fight for someone to still remain relevant politically kyova olaba nti nno w'olaba ejjo bamubuuza ku bibuuzo ebimu ku lutamaguzi ne be yazzeemu yamubuuza ku kibuuzo nti ogenda kwesimbawo osobola okwesimbawo okuba pulezidenti osobola okwesimbawo okuba ekibiina kya NUP oba okukola ekibiina ekyo nagaba byonna byonna alina kapabiliti okubeera ng'abikola se saawa zino omutegeke akipinga kadi ze ku chest ye nti NUP sivaamu nkyalimu ate eno waliwo chief mobilizer ali mukolo omulimu ogugwa ogw'okubanga mobilizing abantu abenjawulo political players naddala ku Thanksgiving ya 21st gye tugenda gye mugenda era n'omugenyi omukulu twamutegedde dda era omugenyi katikkiro okoze bubi okupreemptinga mbadde nakyenjagala okuluka kiri official era tobaako kyosala side zeeyo okay so mbadde gamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu okuyingira ebyobufuzi bino yajja n'azanya politics atali wa bulijjo politics oli yali ow'ennono ng'omanya waliwo ba kingmakers either mu organizations oba abantu basekinnoomu mu ddiini ng'olina obaako abakusemba obeera musiraamu omanya kibuli w'obeera mu katuliki omanya Lubaga w'obeera muganda ng'omanya Mengo Robert Kyagulanyi Ssentamu ye wajja ndowooza ebyo yasooka n'agamba no si mu bubi naye nze kansooka ennyimirirewo ku maanyi g'abantu nga bo kakati bano ba anirule we bajja mu kibiina ne baagala okulwanira muli babeere nga bamubigula n'abeesooka ensonga y'ebitaano wejja nagamba we pa nkufunye musajja gwe kituzzaayo kuwa ekitiibwa kyayogedde yagambye nti ebitaano babikozesa bukozesa balina ekyabwe kye baagala okukola which is okay that is politics tuleme kubeera nga tukola ki twebuzaabuza politics kubeera kulwana munno w'omusangira mu katego ako
okakwata pola mbe nogera ngo mulindi gula otherwise yake nyinyi agenda kuli naye aja kulinda yakalipponga ako naye abirenga akola chinga kulindi gula so je tuli mukula lunako olwa lero nti omukuru esawa zino ageza ako nnyo kubera ntino face ya saving politically okitegeera meeting movement yagwe ya last week ya pate ya kukavule webalumba Masaka yali indicator ya amanyi nnyo as pawetwa vile mukuzika Pascal mukuzika Pascal otwavayo abasinga twali tuli wakati kidala basajja bano kibogera bagenda kitukiriza nti bagenda kubanga bantu bagenda bakiriza you understand so genda yokuwayo kwali kwa kase chinene echinene nyo naye era ngo mukalukalu watajja busira era bakulu benyini bagamba nti abo bazina bebaze nabo bazina bako kuva Kampala era they were visitors baze ku visitinga fibana Masaka bafite basiga babadde basigadde yeno that is also politics to ina kubanga okiriza Simo ne bakusanga mu kitavungo olide niba kusanga ko sukari joni yes papa it is sugar no papa open your mouth telling lies ebitano bayi musanga nayo ne musajja gamba nedda yo politician omutufu okiraba so mze muwimu kubya kubinala byemu olukiko runo lwabiri mu lumu nalu egenda beta factor ya manyi mu conflict wakati wakavule ne Masaka lwabiri mu lumu one side ya mpuge kulaga fenowe chief guest tumazo muba wawali kitegeza side yeyo yaffe tujirina displaying on our side okitegeera mu kibiina kya NUP ni wafuna yaba bakabadenga mukaga kuliko Abedi bwani kaye nyinyi nga chairman wakachika akategese Juliet Kakande then CMP ndoze MP wa Masaka nayo yes bamwado wa finance mobilization Mchala. Yes Joyce Bagala ntwatwa communications Michael Kakembo in charge of local governments yewe ntebe Charles Tebandike webali ne Brenda Nabukenyo weru ne Brenda nabiyabiyegana wabanga biyeganye kati ne azpa ku TikTok waro video azpa the chairman organization committee Brenda agana manya gonagona yakola kamwe barua ne kukachika akategesi abategesi yes. Baina babe Masaka yesiwe Masaka kati bano babadde omu babiri basatu bana batano mukaga omu yakoze eki yeganye then nage na mu deep block bali abataita mwa bakona kuliko mukaku tichichi jeo okay baba itamkali yaitamkali sebo mukaku ye deputy we wachi wa gundi wa bedi bwani presidential candidate twali buzivu lulume bayiga ye MP buyikwe Fred Kayondo mukono na ye MP the ne Richard Rumu kati bana bonabona abantu balaba line up eno they are almost 12 people esaba zina bola bamu nabo bakola kiba amanyi so chino icho kuganizinga okwebaza kibagambye omukuru yagambye bwanika nti tetuke na kuinda abantu amale kufa tuloke tubebaze okusima abantu okusima ne tumubuza ya Bobi Wine ya musima nga mazo kumudda mu political lifeline ataba kuwa the class captain wa de kitibwa wo mweso bode shi owarudo you are going chagula nyina kuwa no jja no bela MP yenga takolanga yo bode shi chagula nyagendo okulonda Abedi Wine kali yali ruda nga Abedi Wine kamusumba nga musumba wa amanya nga mulimi yeye ajita kuba bigo yeta nabiga ngate mulimi obo kitegeera na ye ate omukulu ye yagambye kati kyembadde gambye ekyo ky'okumwebaza kyebagambye Thanksgiving ebyaddala the line ekirimu emabega Mpuuga is ready esaba zomutadda mu kalulu kabiri abimukaga nga MP but forming a political party a new political party era nga agenda kufuna ba allies wa nabasobola okubeera nga bamwegatta kamu ku bo beebano ngaogyeko bano abatandisa okubanga beegaana then on the other hand Kyagulanyi kyabalina okubeera nga akola mu kaseera kano okubuilding abantu abagenda okubeera loyal kusaidia than opportunists bano balaze bali bannakyegwanizi baagenda mu NUP as a political milkard babeere nga batuuka mu parliament esaba zino Kyagulanyi akazitoka alina kyalina okubeera nga azimba ennyo okufuna abantu abali loyal gyali wabanga badde alina omunti zaake alina okubeera nga ayongerako abalala because that is politics at the end of the day nibano bola abasaba zino bochala bayo gundi zichuuka ebintu nebichuuka nganomba katade ko mukone saba zino miezi nge na achusa agenze wa mpuga kanweze nyo bare ni bana uyino kuzimba babo wano sibabo bado bayina birubirira byawe the opportunists Kyagulanyi ali kamanye nga akozano achi nga akozano webwa na ye fight yeno elimo about okonkaringa Buganda nga Buganda bano bona bensomya be Masaka nabalala bente bena kibuganda so amanya agasinga ga politics wano twali tuzanya ko mu opposition gabadde ga Buganda so mkuru mpuga yagamba sigenda koma wo mukaluka bili abili mukaga pataka can be a Bobi Wine
agenda kubira nga inaba baka era the way Bob Wine he can be empuga chengamba with the aim to Bob Wine in position jali mu politics wa Uganda ya ine chibine chisinga abantu abandi mu opposition he can be nakati nono ye kyabala anti mukano ketugenda kugenda mukama singa nyamba nemfuna abaka abana singa ba NUP mukasera kanonga PLU eri mukubanga etagala esolo kudda kusaidia ya mpuge sawa yonna ochitegeera Robert Chagulanyi sitamu ya amanyi gonagonagona we gali gemanyi gaffe agali mu chikonde people power our power irachiba toyanze bakasiri toyanze irachiba twina kada mulamba sobo ndika peni manager wareni otaka kulevo ya comrade oyo kada kada wale Juliana Juliana agamba na affiliate bino betuliko abasaininga sanction basaininga abantu abenje lokatula yona bonambo za saininze owe chinywi semunju nganda yavudi na kasi ya kutemula ba muwanga kibuga kya asirise eko nsero kwa isfa isfa from the chinywi is far from the chinywi so katulinda ona libo muwanga tulinda Seungu wede aliku timu. Nita hila naita aliku chinywe cho. Tachiriko. Wala baka malibali mwesamba. Wala baka the G7. Wala baka siba antibabili bani. Bitule kawa. Bitule kawa. Mukasera anga week eno. Saidi yaba sanction inge. Baba devadenga basiko wali inze. Netu batu jimarako na nabu namboze wadja. Saidi yaba sanction inga. Baba bafunyeyo kwa akawewezo. Tumala tutia. Chetuti abusiza maso chirichimu. Aba sanctioninga besi gampa pura zezino kube imirida. Mumpapurezo bateka ke mikono. Bareto bujulizi. Bachitwale kufuro ya pari ya menti. Boche bagara. Bebali moku sanctioninga. Bebali moku sanctioninga. Bebali moku sanctioninga. Naboba inakwesi gampa pura. Ntie mikono wejibanga jiweze ekitu kino kijje kufuroya kwa yeye. Akana Asmani yavai weekend na agama ntine munaweze mikono. Temujja kusola kutesa kutintu chiri mu koti. Aha, oshegera kubaba ndobo naba chi. Banobo naba namateeka. Oshegera bayizo bobuta banamateeka naye ekifo mwe bali. Kibawo kubera ba custodian ba mateeka gachi ga Uganda. Oshegera parliament yega baga yega isa. Nze kitu kyenjagala twetegereze nnyo abantu kyebabusiza amaaso. Omubake yatugamba anti sente zaali mu budget yali atamidde. Kubanga wobo sanctioninga shiri unlawful. Tekiri wo mateeka yakikwatamu. Singo oli aleeta olupapula na kakasa anti kyali mu oba ogenda kukola otya. Programu yaliko honarebo basalirwa ne honarebo nsamba kweni yali kusanyuka simanyi oba mwajira. Yes. Honarebo nsamba nga honarebo asumani amugamba. Ebintu bino twabiyisa temwasoma busomi. Oshitegeera. Honarebo Nsamba n'amugamba baakukusa kikukuse. Honarebo Asumani n'amugamba oyagala kakasansi nti baakukusa ekintu ng'ababaka ba paliyamenti tuli awo. Oshitegeera. Baani abaakikukusa. Honarebo Nsamba n'amugamba saagala kumanya baakikukusa ne baakikukusa. Kati Honarebo Asumani n'amaliza ng'amugamba ky'otegeeza ffe ba paliyamentarians twetondere eggwanga nti twale mukola omulimu gwaffe. Kubanga omulimu gwawo guba ogw'okutegeka bajeti ogitunulamu n'ogikola ki. Kati contest abasinga bati agibuusizza amaaso lwakubaze bajeti eyo sinafuna mukisa gugirabako. Naye singa enaalabwako nga kitufu mwekiri ne baba akikukusa ne mutasoma. Naye se kikuba agamba ffe tetulina buki muntu leke tukiteke ku floor ya parliament. Abagamba nti no twaliwo muleete obujulizi. Abagamba nti twaliwo naffe tukole ki tuleete obujulizi. Bino nabe tukola tubikola in the interest of omuntu wa buki wa bulijjo omuntu wa bulijjo afunina muwa interest yo muntu wa bulijjo eba mukulonda mubaka agenda mukikirire abaronzo mubaka gwe yesiga nti ajja kubeerawo ku nsonga ze bwoba wakola ensobi no signinga ku bintu ne biyita oba ne bisayiningi bwanga tewaliwo nga ye kyakusasulira kubeerawo birabe nga biyita yo ino okumunnyonnyola Ruachi te waliwe bitu ne biitanga toliwo ngato ina protecting hands. Omubaka wange aranise wanyana abayi no kunnyonnyola. We bayisiza bino yaliwa. Bwaba ali mukomera nga nkitegeera nga ngamba nine iba waffe honarebo nyeko. Bino ebyayitira sebo ne iba kubanga batugamba honarebo mulyanya batugamba bano barongo kato wataba wasuwakola. Nga tugende wakato tumubuuze honarebo nyeko. Kitufu bino mu budget byali munti ye. Waliyo mu parliament nti naliyo oba saliyo bwoba tewaliyo waliludda wakuba tukusasula kubeera aliyo tukiikirire
wali kuofficial duty ntineda chechi agano kubera o nebayi sebintu ebigenda okunyigiriza nga toliwo ababaka ekyo bakibuusizza amaaso. So babaka bafaba paliamenti wadde mugamba kimalotu kali mutubulire babaleto obujulizi obate mwaliwo kitegezera tujja kubabuuza mwaliwa ku process eri sensitive nge ya budget omubaka tasobola gamba bantu benti saliyo nga basaininga ku budget nga te budget esalawo ku buli kimu zino ziraga wano zino zigenda kola kino zino zigenda kola kino kitegeera atenga tubiwuliddeko nnyo nga honorable Ssemujunganda atero biogera na agamba ababaka tetwagala soma bintu bino tuyise ebintu bye tutategedde tetwagala soma bintu bino kitegeeza obujulizi ababu wadde kuba omubaka yasooka okwogera ekyo yagamba omubaka wa paliamenti ekitonenye aba wa senior 6 omuntu wa senior 6 kitegeeza asobola okusoma kati lwaki mwagala nsayininge ku sensa nga nsensalinga ebintu bye nayisa nga nalimu mu paliamenti okitegedde kati ababasinga babuusizzaawo ti amaaso okumanya ekintu ekyo kisobola okuba kiholdinga waters bw'otunuulira argument eyabaddewo wakati wa honorable Basalirwa ne honorable Nsamba mu ntandikwa jjukira twagambanga honorable Mpuuga atulaga akawaayiro akamukkiriza okwegabira ssente ze beegabira nga tekaliiwo olwaleero bwe kibanga mwekiri kitegeeza debate egenda kukola ki egenda kyuka mu kitegeera so kaakati bano ate bamale badde ku defensive bagambe baakikukusa omuntu amubuuze baakikukusa muliwa nti olunaku lwe baagiyisa tetwaliwo omuntu akubuuze abakulembeze bafe abalina otukiikirira okukuuma geeti mwali luddawa kiringa asikaliwo waanaakugamba asikali najja nagamba we babidde ekintu ekyo sikakasa nti baayise ku geeti bw'omala n'ojja n'omukakasa nti kamera eraga wabaayise ku geeti n'omugamba kamera erage nti nabaddewo yes kale kamera eraga tewabaddewo naye wabaddewa kubanga ekikunsasu za sikaali kukuuma byange honorables we pay you to protect our interests one of our interests is the budget bwe kibanga kyayita nga temwaliwo temulina kye mutugamba nammwe kitegeeza mwenna mukolenga asumaani Basalirwa yagambye musooke mwetondere eggwanga ati munaatusonyiwa twakuuma bubi then mulyoke mutunnyonnyola ekiddako lwakuba ate ekibi ekirimu ekyo nti bwe bagamba baakuuma bubi Mpuuga aba tafunyeyo kati listi kawanu ne babanga bakamukuba ttaano ku emu kati ninyo kamaliza ku nsonga eyo so ababaka bwe mubanga mwakuuma bubi eyo nsobi okitegeera olwaleero bw'otunuulira honorable Mathias Mpuuga abadde yeekwese nga tayogera kano olwajja ne batandika okugamba nti naye kyalimu tetwakiraba atandise okuddamu okwogera kitegeeza n'ababaka baffe be twesiga abasomye ennyo Ssemujunganda bayinza obba tebaakalaba kubanga honorable Nsamba amaliza kugamba baakikukusa Asumani Basalirwa n'amugamba okkiriza nti baakikukusa nti ye baani abaakikukusa saagala bamanya toyagala bamanya ate lwaki kubanga baakikukusa kati tugambe tutya abantu nti baakikukusa ng'ate twaliwo twetonde honorable Nsamba wagambira nedda tusigale nga tukola ki nga tusensalinga okitegeera nageeza okulaba honorable Mpuuga akomyewo atandise okukola zi interview kubanga wali ekibadde kisinga okumukuba nti ziri irigo weegabira ssente zitalina bwe zirimu wallahi nkukakasa labi kabadde tamanyi lwaki nga kaadi eno yali teyagikozesa kubanga baamukubanga nga bagaakiri irigo n'ebbaluwa gye yawandiika yalimu oluzungu lwonna olwabajipiryandira bongo na biki bino tebyalimu kitegeeza naye kennyini alina we yatuukira n'akkiriza n'agaana naye wano mu mateeka balayika bakoze eki bankubye era kye mmanyi ono omubaka eyazze n'abitandika mbu sijja kusayininga ku bintu byali mu bbajeti Mpuuga alina omwokyayo Mpuuga yoty omwana oyo kuba kati yakuzza ne mawulire okuba nti osobola okwogera bakuwulire yaleeta debate eri wakati wa honorable Basalirwa n'Ensamba honorable Nsamba okwebalabwala for the first time kubanga at least waliwo ekikola ki ekikubakinga kati kitegeeza tugenda kudda ku kya morozi zokka bwe kibanga singa kitukanga muligo mwekiri tudda ku morozi ngero omuwandiisi omu Jimmy Spire we yawandiise n'agamba aha tweet ya Jimmy Spire eyasembyeyo ya defense yawandiise n'agamba honorable Ssemujju bulijjo ogamba ku pulezidenti Museveni nti wadde biri mu mateeka naye bikyamu extravagance ki mbi lwaki ku ono wadde biri mu mateeka extravagance tesigalanga ki nga mbi omusajja nga Dr. Jimmy Spire bw'awandiika ekyo osobola okumanya nti naye ayinza okuba yamaze n'alaba nti kana akagundi mwekaki mwekali kino kyonna kiwa Mpuuga defense eyallo
kitegeza n'abali mu koti asobola bakuba rwaki commission yene kirizibwa kutekera tekera parliament bweba yateka teka bweti kubanga nzeke nalabyeko kapisi kesika kasobake katufu wabaddewo nga batekera tekera ensaka abobo kababaddeko mbife ebyo prime minister vice bichi nga nabano mwe bali amazima gali nti bwe kijanga mwe kiri kiba kigenda mukola kimukolera katini nyo nga maliriza ku interview di yabadde nayo ku NBS nze genda sobodde okulabako yayogedde n'agamba lead of opposition Musasira kubanga aina a team of researchers aina timu ekolachi nabanga ya missing ebintu ngebyo ne honorable Mpuuga naye aina abamuyambako aina foot soldier wa bed nina nina nakira badde takimanyi John Sega yoshegera soka akati nze nja kumaliza kitu ekyo nga ngamba tuyinza okugenda mu kiseera nga parliament yaino soka etwetondere nga tenna kuba Mpuuga bwe maro twetondera eryoke egambe kale ebi extravagance na bichi na bichi biryoke bi playing bonara katusabe tulebe tukao kansoke abatulaba mu lutalo lw'okulwanisa obuli bw'enguzi ffe tetutunulidde Mpuuga ng'omuntu era kinneewuunyisa nti discussion yaffe tugirowalinze ku ggwanga lyonna ne tugiza ku Mpuuga tewaliiwo tteeka ate tewaliiwo tteeka era teriribaawo ligamba nti mwewe ssente ebbiriyoni za ssente abali mu parliament abasayininga emikono tebasayininga lwa Mpuuga wabula one ku lw'ekitiibwa ky'eggwanga Uganda n'ekitiibwa kya parliament eyo eyo parliament ya kumi na emu nga mu parliament ki eri wajimpe ye y'omukaaga lead of opposition we baamuwa ebbiriyoni nga mu parliament ki eri mu service award nga n'abaamafuta betwawa akasiimu olw'okuba baagenda ne bawoza omusango gwe twalina ogw'amafuta president nagaba baweki rewards there was contest tosobola kuŋŋamba nti ababaka abasayinize bali bameka 15 sofa tebamanyi mateeka basiru mwawusi gye batuulamu ne rules of procedure tebazimanyi nga ne speaker wa parliament yennyini yagenda ku desk ya honorable Sekikubo namugamba if you get hands mi alubye neto speaker teyachogera teyakalaba speaker yennyini yakanze awe mufune emikono nze nja kuba nyoto kati gogamba oti anti balite bamanyi che bakola you have 150 parliamentarians who are lawyers cheba wechibanga techisoboka why are they panicking alwachi bano bati ntima bwechibanga techisoboka kati nkugaye bajinza nofuna emikono ejija ko speaker that parliament can remove a speaker and can remove a president kesobola kujja ko president parliament ina amanya amanya gaina nayo busobola nkugamba nkugamba amanyi ga parliament gwe jotamanyi jurisdiction zizayo zikoma wana amanyi geina if a parliament can remove a head of state oleta bano ba commissioner oleta ba commissioner president Museveni ekimuganyo bagoba up to now amateka tegamukiriza they are not public servants parliament siba kozi ba government an elective position you are not a kwa yeri independent ero kusaba omulimu mu parliament kiraka sicho fwabasa ba mu ministry of public service Ichaba tutiba chimanyi. Nti president ya hizo kuwata ina manyi gawande kabalu wanaka gundi mmogopi. Nenge no prosesi yeba tuwala. Kakati echo na choto chiteleze bulungi nyo. Aba ntipategele nti olutalo lw'okulwanisa kuruwane senguzi. Omuntu n'atuula wansi really. Tetu ina masomero, tetu ina malwaliro, engudombi, nebewa. Nebewa. Billions of money. And here we are atikakati eteka atikakati olaba teri mubi agenda kwekebwa mateeka wano ayi kyekibadde nga kikubulira saimo era abantu bonna bonna ababadde mu parliament yonga babasete z'omuyiwo omusolo kwa banu sibe babiboka ono yayogedde ekintu ekiri fundamental naganti mukyali ku bano naye n'ayoola waliwo ono kyayogedde temakimanyi kigalo I can authoritatively tell you waliwo minister yagenda okusanga alina kadi y'amafuta naye nga akola mu ofiisi ye yaganwa
nga ya yegulira yabyogera kwa NBS e minister wano waliwo e, amabaluwa agasainingiddwa nga minister tamanyi nenga asimula office ya, ya signing wao oh, kadobutano wa made world of opposition singa tufunayo ku made omukubo kakati impuga nga nzize ku lukiiko lwe eh ne wabo impuga alingo omubbe ku kyalo eh ava mu family ngagga ye impuga nti police bwejjo mukwatanga akuba enduru family yange mujera bidde nze ndi wakitiibwa era mwena tatange mwera bidde ye mpuga era ogugo n'omukolo gwakola Masaka kukanga akukanga nze mwera bidde nze nze kakati mikwano gyange temujera bidde nze nze wakitiibwa nze aleta abakulu wano tetwogera ku mikolo gya mpugo bakoze biki tuli ku bitaano bino service award kasimo kitata kwali otukoledde okwewe bitano ye muze wanga bani where do you get the dust omanyitu waliwo parliament byetesa ne tubizayo nga tebisanide kibaga anti budget twaje tunuddemu ne tusanga nga kino tetuse na kino na kino mulizeyo goza bitabo yisifa omusajja yayogedde ono ngaba kese sibe karakasa gobi nagamba nti bannange seti bwe bagamba nti zijja kwa akaunti tuzifunirawo olunaku olwo fenga finance seti z'abakozi baziteekaza abayere engudo twaziyisa dda ne it is a process omusajja you get the process gundi amala kusayininga ate gundi abitunulemu nenga seti ziba zayisibwa naye okutuuka wali kwa akaunti nze wano mu ministry nga batusasula akaunti ati agamba your money twazitaddeyo ugendo tuka kubanka teziriyo wali wabalala abayina okukola kyokubitunuulira so impu neewunyeza nnyo honorable ani oyo Ssemujju Ssemujju ŋŋanda mu kusoma kwe n'okwagala kwe mbadde mulina mu respect yange egenze yagamba nti omubbi yenna kasitabanga watwayibuyo kasitabanga musoma mwenna ku kyaki then bikako kiri ekyobubbi honorable Ssemujju y'omu ku babadde bagamba nti gavumenti eno yeetaaga accountability saimo gwe bakwatira mu kituli yaba omubbi leero tulina honorable Mpuuga neno gati because is my friend nze maye mukwano gwange kati politics egwanga tutambuliza ku mikwano nti ah ono wabbe bilioni ati mukwano gwaffe kati weera bidde ntwasoma wamu kakati abamumba alina mu UID politics wabo wa UID waya waya yat campus oyo twasula naye mu micho ono twasula naye mu nkuluma kati ababbi we bali as long as wasulako naye in the same school then he ceases to be a thief honorable Ssemujju adjoint honorable guni naleta adjoint ya secretary ya tribe honorable Nsereko kojja wange namwe unyiza nze Nsereko wekobe nze omuganda kati ababbi abaganda so wosanga omulamuzi ngoli muganda nga bakulese mukote tagukusalira ah ono pazi goli wali nyaki ka gusale ne inga sinze pazi goli wali nyaki ebyo tebikula mukutambuza kwegwanga bwe tuba tulawalinire bwa nachemalira na afuga ya mateka ati na fudi tula bikanga abatategeera bwe tuba tugama ati Museveni mubi era tufuze bubi atenga na fe twetirira tuna tukandoga na esa imola aba kakati bino e, otuba tuzimba gwanga twogera ku masomero saimo twogera ku malwaliro emiliyoni zino ebitaano baze beewa zizo kuba si nyingi nnyo neza ndi kyosiza obulamu bw'abantu bameka ye fakiti gye tuliko wano tuli ku mubbi akola ne pate nayita abantu so nze ebyo byonna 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 Mpuuga bye yayogedde nga mmaliriza oba ayogera oluzungu lwenkanaki that's not our business oba wakitiibwa sibanja ayambadde amasuuti that's not our business omubbi ne waba ayambadde suuti aba mubbi Mpuuga ajja kutubuulira etteeka mu parliament eriwa na the president we are settingibwa because ba deserve a formal lead of opposition oba bali bazifunye nera bintu bitandika butandisi jjo tunabera bwetu Uganda we yali we please with the law saimo muteeka etteeka lye libakinga saimo okufuna sente mu government tebakkera kubachane basima na saimo tulabikidde bulungi kwata ye bitano oba mutudde mu committee ngimbu bakamisona mwegalide the law must back you
chovole bogenda e ugenda wa mtu no mugamba signingira ko nagamba sinza signinga oinage amateka te ganzikiriza ni waba kitawo RDC tasubira ku signingira kufuna mulimo mu government tadi mu public si public servant government ne parliament e ina wali wa mateka galambikibwa kadi yona lebo se chikubagamba bikomewo ku fulo tubikubaganye ke tulareche twatekamu ugosigwe mulundi ogusosenga bako kusa ibintu. It's not the first time. Ebitu boko kusiba. Ebitu bikola ki? Ona ina information. Abantu tubagaidinge mbutufu. Abantu bano ebali batandika okusensalinga bano ba commissioner. Baga ekitiibwa kya parliament kifa. Ekitiibwa ky'omuntu okutandika okufa kitegeeza aina byabadde akola ekitufu, aina watuukidde n'akola ekiki ekikyamu. Kati wali mu ntandikwa kyali nti abatte ekitiibwa kya parliament bebano bokka baki ba commissioner okitegeera. Kati abali kusikuludda lwa bakomishona bakugamba inti ekintu ekikubya bakomishona fenna twasiisa twaliwo okitegeera bwe kiyo kati tukiddayo nti mwenne mubanga mwasiisa twaliwo kitegeeza ensobi mwenna mwagikola eyo narrative yabagala mpuuga nedda nedda lino katini kasoka malirize atatukara bukaya kitegeeza inti Asumani basari rati ayogera koti parliament iyo netwe tondere. Kitegeza parliament yinawe yatukira negane ne kifananchi afe chikola chi. Kifa neti ononekeddewa nti ba commissioner begabira chi begabira sento kitegera. Neranga argument yeri nti baze gabira mbutali buchi bwamateeko kitegera. Era fenna ne tukiriza tubaddenga nga tuchikola chi nga tuchikuba nti lwaki baze gabira mbutali buchi bumenyiwa amateeka. Olwaleroze kyenkugamba singa kizibuka nti ddala mbutufu budget yeyo yajja. Neyita nebasayininga konga mwebiri kiba kitegeeza nga bano webetereza bano kutereza ekifaananyi kyabo nabo kwetereza gye bali bonna bayino twetondera kubanga ensobi bonna baba agikola ki bonna baba agipatisipatingamu okitegeera okukomerera side emu bonna batwetondere bwe babanga ensobi baagikola ki ekiki endaga etwakuuma bubi n'ekirala junior ayina ekyo kyayogedde n'agamba nti ababbi abajja ne babbira mu system Simonze na kigamba nagate twali ready for system kubanga tumaliza tuzikoze ekitu zoononeddemu kirungi teri yandiyagadde fenna tetubaagala bakole ki babbire mu system ne system webanga weeri era nga mwe babbira kiba kitegeeza noono asobola omuvinga Scott Fringa amuvingira mu kimu system lwaki bano abali mu mukuba bagenda kukozesa system mu mukuba naye kennyini kati alwana kufuna bimu protectinga within the system okitegeera yes, olwaleero president Museveni yakola togikwatako kale kamaliza president Museveni yakola togikwatako Machi aza ino busobozibo no busobolo chiku kusize bali. Yarwana at least afune bakuba emiggo bamufuru mirachi ise muchi musisti mochitegera. Olwalero proof ababaka je bayino soko okutuwa. Nti kino te kibanga wote bachiisanga ebamara okujitwa. Then bali okibatuwe. Chengendo kugamba. Sayimo bane tubere logical. Esonge ebadde mu dilendoze emyezi ngena. Ababaka bonna tebasola kubiranga basiru. Okubira nti no ne sense of motion yegenda maso se chikubu ngawe tumumanyi. Nawe ekiri wane saba zino neke nyinyi wagambye lwaki mpuga avayo saba zino kwe defending. Gundi kya gamba nsamba ekindu ekyakukusiddwa kyabadde ayogerako bibi ne papule ebyayise wiki eno. Mukuyita kwabyo nga muli mu fojare mungi nnyo nga biri forged ne wano wobera osoma okitegeera instead of obukadde ebina olina saa emitwalo gye ana times 3 to equal to 1.2 billion okupapa okwakozeseddwa mu kufojinga ekintu kino era lead of opposition yabagambye kale we mbeera nga mukukusizza ekintu kino nga mukirese njagala tugende ku Hansard era the fact that this matter was never debated wunagamba someone please tell our colleagues who are coming up with these things now to at least get their mathematics right awone bagwao the fact is same lady lead of opposition the fact is that this matter was never debated anywhere except in the commission meeting that passed it and that is why the Hansard of parliament yes which record ulira kano Uli kano saimo ye? Saimo uli kano? Wake kakula kai tekiniko. And that is why the Hansard of Parliament, which records all debates, does not have a single record of it. So let's not take people for a ride. Kakari chitegeza. So, kakubuze, chibate ebu uzaba no chimu. Uruwachi okufo ebi ata andika.
kibadde nga kiri smooth nga mpoga abamutwa andi bali machukusiza bali ku defense machukusiza era na chukuye bali kakasetyo bali kakasetyo gato mwe ina kakasetyo gele ku hand side bali bawe bali tugele ku hand side anti we osi kakasetyo bach debate ngoba lero mtufuna na lero mtufuna mu setup iyo tubadde nga tuvuga wano wano we tu wetu jifoni dewa wano kakasetyo so kati echibuzo bano kubanga mu challenge ebadde window of opposition yati sabantu na bakabe bagende basayininge so they are challenging lead of opposition ku research abalina obutatunulira kiri kiri kali do opposition nakola chi nakauta nakula ganti ne ku answer te chikola chi kiri ko kwati bachi debate ga ku flow ndi just chikubo ndi fed inze sina mkulembeze gwenfunamu nange sina ba mkulembeze ne wabana apa sente aja kumbe mtwaro 10 mudoke yenyu mtwaro 10 munako bini manzi koze chi nenge 10 ne 10 mingi kakano tegera bulungi kitegeza anti inze wenfunamu omuntu wabulijjo twala ku flow kubanga kino gine mikono tejijja ko muntu kubanga eratu inze okumaliza nge mikono mujifunye president navena gato na gamba ko kasiye tamubajja which is true feche twetwagala tuteyo ku flow era bachaino kola olaba yes that was the right process to debate debated on the flow kigende yo kuchi neba not much debate yakati bewe bachi bebeba bavebo naba tukola bagabe twetondere nemu yes kati omuntu wabudi jocho kachi afu chayagala twasparence kugenda ku ntabwe wa cyo twagale cyo ndiye mututabangu tujabaga kati banabampuga bo bageze bazemba narrative aba bo bazemba narrative mwabisa mwabisa sikubisa banababaka bagamba tetwachi debating ako ku flow as a house tebandi eganye decision yachi ya house andi sibwe murundi ogusasenye bintu bikukusibwa mu parliament yawo bwegera orusi batekawo ne sente nosanga resources are being diverted chebate sako sente zikole siche chino kolebwa ngama batigawa gaga gakala moja gali gaina genda kala moja abakulu bone bagama anti a nange wange ninnaye na Yesu mero yanga gajega ni resources olina katembuzi zange zeba kabubi nange what was the initial intention of amabatigam kuyaba bantu bawa bekala moja ne wabo chusa government resources wali we kole nunga mwe yaga omanye kitusumbwa abasi yakufere tukoleanga ku government tuloza ati a person wakes up one day na kat resources zino zichuke process to change government resources askari atushokwetu ndera abantu kakati inze chemba gambe chitu chemu impuga tajja kwe kamisho ngo wagambye don't personalize don't personalize sorry mwe ba kamisho na atafabe nale sizo kunewu nsa fabe nale mtu inako be kamisho nebyo bisatu osegera tule sala baka ba fetu ba sensoring chikulumirawa tuleke tufune mikono mwoba mpuga temu mwaga tugenda kuba baffe basa because mwatubuza enale mwekoze woji kati wempera Bobi Wine credit nti yengo mukulembeze yakolachi owe ya mwekwati na Bobi Wine andikambye omanye mpuga tweddira chechemo wakobe munange kakati kansirike obosibwe bukulembeze niranje galo kwebaza Bobi Wine twena ulide bigambo bya huna le bonsereko netu ya bigambo bya semuju nategede Bobi Wine mukulembeze is a leader for the first time nti yes nda nesawe mfu ebedake na momo era debate yagenda kunyuma osebe nesawe mfu nda nze politics wako kwendegala kuzimbe wa kuwa bantu credit Bobi Wine yasoka wa moko lete kitu kino eranga mupate eba mugamba ne nawe mpuga bambi muntu wa fe sirika na gamba ku sente z'omuyiwo omusolo sina mukwano. Let us give credit to Bobi Wine. Nti nabe nale mu batu soku sayininga ku kiwandiko nga nabo balaba. It was too much. You can't take billions of money nga mutudde mu committee meeting mu bakamiso ngobuyeza mu bujjawa nga teka ki eri bagamba mu college mutulewa egoni kat honorable Ssemujju bwe yagamba yavuma mama Kadaga nagamba Kadaga was running parliament as if it's running a kiosk kiosk mbuyasanga ababaka nga bafuka mide mama sign for me I want to go to Europe mbunga ababaka bafuka mide okuba sayiningira so bwe tuba twalwanisa parliament yaliwo nga tujibanja ka tabidite tujibanja audit tujibanja obutakwa musoto za muwa musoro bulungi this is an opportunity parliament iyo yenyine okwe kuba motoji and the MPs want it they are positive they have even signed era na bora bo bulumi bagama tugenda mu bitundu ne batugama muri ya sente mwali debitan today the credibility of parliament for the first time in its history eri once
njagala le rokole research abawagira abanayuganda parliament evo na abawagira okusigalawo abagale evo bebanji if an institution loses its meaning then why do we have it so chiri eri aba bakaba parliament okuddayo ku floor debating ekintu kino we baba bakisa bo benyini ngaberabira ngabwoyogedde parliament tondere onare bose wanyana onare bose wanyana wechi banga cha kukusibwa kukusibwa yali mukomera nawo onare bonyeko yali mumbaga netta katini nyo onare bonyeko banga onare bose wanyana ali mukomera kino wechi banga cha mugamba mulalika kino wechi banga cha sayiningibwa nga waliwo obanga te waliwo inzo we makindi we stibanga mba se wanyana wabataliwo omulongo katogwa abawo oyimuyino twetondera kumubabwa kuumba bubi toyanza toyanze kwasonya mbere burungi ate banaye tudusigane ku sante tu premier linga saa mukaga